olumala okusomesa omusajja ono najja Faruku nga mpita ku dduwa eno naye ebigambo saabitegeera, mpita ku dduwa nga bwakaaba naye ndowooza zembeera zakaba bukaaba tokaaba sebo nzize naye nkubangaga bwegenda okutonya ndaba obudde bukyusekyuse dakika zigenda kuba ntono. Waliwo balina amasimu agaseereza, osobola okuwandiika ekigambo kimu nti musirimu nozaako enamba 2550 1255 hadithi omaze okugifuna 2550. Engeri hadisi gyenjibawadde mu bufunze obw'ekitabo njagala ntwala ebiseera bitono. Nabbi yatunyumiza n'agamba nti kaana Jurayjun yatahabbad fi sawmaati, waliwo omusajja ali munaddiini yatuuka n'okusimba omuzikiti nga mwakolera ibaada, n'aguzimbanga kwa ttaka. Yali ali mu muzikiti nga ali mu kusaala, essula yali ya sunna. Nadatuwumma maama we n'amuyita n'agamba ya Jurayju ukhruj ilayna ukallimak. Jurayju gye nabe njagala okukugamba oliiridda wa? Jurayju yawulira nga maama we amuyita n'agamba nti ummi wa salaati, n'aweeyinga ibaada. Obuzibu obuli wano mu Uganda. Yagamba nyanukule maama oba nsigale nga nsaala essula ya sunna, then oluvannyuma bwe naamala okusaala ngende ewa maama mbeere nga muyitaba. N'aweeyinga ebibiri, oluvannyuma n'asalawo n'agamba sola kangende mu maaso n'okusaala. N'amuyita ogwokubiri n'ogwokusatu ng'abiweeyinga, then n'agamba nti sola. Maama yatya oba omwana yafudde wakiki, n'aggulawo omuzikiti nga n'okutyatya agenda okulaba ng'ono ali mu sola asaala. N'agamba nti Allahumma, maama atandika okukolerera omwana we, Allahumma hadha Jurayju ibni, Mukama wange Allah, ono omwana nze namuzaala. Unadihi mukowola, ukallimuhu, njagala kwogera naye. Aba an yukallimani, aganye okwogera nange. Allahumma la tumituhu hatta turiyahu al-mubisaati. Mungu omwana ono tomutta okujjako ng'omugezesezza ne bamalaaya. Kigambo ekyo kinene. Yamukolerera edduwa yakwata. Tuli ku maama. Edduwa bw'emala okukwata, after some time wayisewo ebbanga ettonotono, malaaya n'ajja mu muzikiti gw'ono omusajja munaddiini. Ono n'amugamba semberayo eri sisobola kukola zina. N'agamba nja kukuba akaswana. N'agamba oba onkuba kaakube naye zina nedda. N'agenda ku luzzi n'asangayo omulaalo alonda embuzi, ne beegatta naye n'amufunyisa olubuto. N'ava ku kyalo malaaya n'akomawo ng'agenda kuzaala, n'azaala omwana. Okuva edda abantu nga tebaagala muntu azaalidde ku luggya. Abantu baakuŋŋaana ne bagamba ono omwana amuggyewa ate nga teyafumbirwa. Malaaya n'agamba omwana ono omusajja oli ali mu muzikiti eyanfunyisa olubuto n'ono omwana wuwe. Abantu banyiiga, baleeta amajambiya, bitiyo, basanga Jurayju ali mu kusaala omuzikiti ne baguteeka ku ttaka, naye n'afuluma nga ebitaka bimugwira. Ne bamukuba kiwooko n'atonnya musaayi. Kikolimo kya maama. Oluvannyuma omusajja omu kyava agamba naye lwaki musala ogwakawala nga temunabakola kutya?
naga nti ono ye agamba nti omwana siwe ate oyo agamba omwana wowe omwana ono tumulindeko just mwaka gumu tujja kumutunuulira tujja kulaba wowe wasiwe DNA yavadda era Supreme Mufti otunuulira abasajja bali ku social media newewuunya nga bagamba DNA bidya otunula naye nga DNA yavadda n'omuntu eri akola DNA ennyo ku mulembe gwa Nabbi yali Abubakar Siddiq era yensonga lwaki bamuyita Ibn Abi Quhafa besagala kugendamu. Oluvannyuma Julaiji n'agamba nti abantu bonna bakungaanye ngono aŋŋamba nti omwana wange nti mumpeemu eddakiika 5 n'afuna wuzu. Bw'amala okufuna wuzu n'asalira akabbiri yakola ekyewuunyisa n'agenda eri omwana aliko n'akalira n'amugamba nti mutabani ani taata wakuzaala. N'agamba Julaiji oli musajja tolina magezi oyinza otya okwogera n'omwana aliko n'akalira. Abantu nabagamba musirike era nga bwe bagamba musirike kati musirike emusisirika ate eddoboozi lyange ettono emusisirika. Oluvannyuma bwe basirika omwana omuto n'ayogera n'agamba taata wange anzaala Rai el-Ghanam omusajja alonda embuzi wali ku luzzi ne baleeta omulaalo n'agamba ono omukyala naye akimanyi oyo mwana wange bagenda okumutunuulira nga yenna afaanana omulaalo era bagamba nti kituufu hadisi zisukkamu 4 omwana ow'obwenzi afaanana nnyo taata we abeerenga muwala obanga muki era abajjuniya abo basinga abalema bagenda okutunulira omwana nga ye mulaalo yennyini. Abantu tebagamba naye oli musajja munaddiini naffe tukimanyi kiki ekikuleetedde bwe kityo. N'agamba nali mu ssola ya sunna maama n'ampita neŋŋaana okumuyitaba oluvannyuma n'aŋŋamba tufa okuggyako nga Allah amaze okugezesa n'omukyala malaaya. Kino kigezo era mbadde nkirindirira era kati nze ku nsi sigaze ebbanga ttono era waayitawo ebbanga ttono naafa. Naye nga tannaba kufa abantu bamugamba tukoze ensobi ne tuteeka omuzikiti ku ttaka katuguzimbe na feeza ne gold. N'agamba aiduha turaban mugusseewo nga ttaka nga bwe kubadde. Hadithi erimu ebintu bingi naye Nabbi yatuwaayo ekintu kimu ye nga Nabbi ng'amaze okubyogera edisa n'enkolera. Yagamba law kana Juraijun aliman senga Juraiji yali ng'amanyi. Waliwo enjawulo wakati w'okubeera ng'olina imaani n'okumanya. Yagamba law kana Juraijun aliman senga Juraiji yali nga yasoma irimu la alima yandibadde ategeera mu ngeri y'okukompeyalinga n'okuteeka ku miizaani anna ijabata umma nti okwanukula maama we awula kyekisoosowazibwa minsolaati nafila okusinga okusaala essola y'essunna. Okusaala essola ya sunna kyo kiri optional ate okwanukula maama kikakata. Akati tosobola kuweeyinga sunna ne waajibu kati tusoosowaza waajibu kuki mu dakiika zino ezisembayo awo wennyini ku kigambo kya Nabbi we njagala njogera ebigambo bino wammanga. Pulobulemu eri mu Uganda ddala eri abawalimu bakiyita muwazanatu taati. Waliwo ibaada zetukola abawalimu bagenda ne baziteeka ku miizaani naye nga bye bateekako nga tebitegeerekeka. Omwalimu agamba ebintu bino nno asinga okubiŋŋamba ono seba n'akittawo sulukotoye ku ssala abimbuuza nnyo nga ndi ku voice. Waalaikum salaam. Amiina. Ebintu bino neewuunya nga abiŋŋamba
oluvannyuma bikolako research nga bituufu kambawo ebintu nga 8 nze kennyini binneewuunyisa ne ŋŋamba naye abo walimba babyogera. Omwalimu agamba omuntu bw'aba alidde embizzi n'anywa n'omwenge oluvannyuma ne baaziina n'ajja n'asaala ate anywedde omwenge ate n'ajja n'asaala ate ne batugamba nti wala taqrabu salata wa antum sukaara. Kale tugende n'ekyo omwalimu kyagamba ate bagamba kyoto kyayirimu kati kyoto kyakyoba ekyo. Omuntu bw'abanga anywedde omwenge n'alya n'embizzi ne baaziina n'ajja n'asaala essola y'ejjama oyo wa bbeeyi era mulungi nnyo okusinga omusiraamu atalidde embizzi n'abeera ne baaziina n'afuna wuzu n'asaalira waka. Kati ye abitadde ku balance. Kiba kitegeeza ki? Fact ne pastor yakyogera. Kitegeeza password ekutwala okulya embizzi n'okunywa omwenge sola y'ejjama. Kakati oyo yasomera wa? Ekyo kye neebuuza. Kyoto kyayirimu kiti ekyo obigasse otya? Ekyokubiri nze neewuunya omwalimu agamba okukola obwenzi ku maama wo okiisa mu kamwa. Ono yagaana okuyita bamaama Mungu n'amukuba akaswani n'omuziki ne gugenda n'afuna n'ebiwundu yafa alina n'enkovu just kutaanukula maama we. Ate omwalimu alina ddiguli agamba okukola zina ku maama wo oba ne ku mwannyoko ekyo kiri yaddeko ate okujja okusoma edduwa ne mawulire nakyo kyoto kyayiri. Ekyokusatu